tukomye okubbewo mu linnya lya Yesu. Bino ebyuma by'abazungu ate ffe tuli baddugavu naye tubikozesa olw'ekisa kya Katonda. Bamanyi otuweerako obutabutunulako ne tuwayalinga. Naye Mukama n'atuwa ekisa ne bikola ki? Ne bikola. Tubadde ku ki? Tuli ku baana ba Isaaka. Esawu ne Yakobo. Mukama yebazibwe. Njagala tutandikire ku bulamu bwabwe. Eri emabega tubireke nti beekubira engumbi mu lubuto. Entalo z'abaana ez'obuggya zaatandikira mu lubuto. Abalongo baabaganira engumbi mu lubuto lwa nnyaabwe. Naye bwe tusoma olubereberye lya 25 olulimi olw'abirimu omusanvu lutugamba nti abalenzi ne bakula Esawu n'abanga muyizi wa magezi, omusajja ow'omunsiko, ne Yakobo yali musajja muteefu eyatuulanga mu weema, era Isaaka n'ayagala Esawu kubanga yalyanga ku muyigo gwe, ne Lebbeeka n'ayagala Yakobo. Yakobo n'afumba omugoyo. Gamba omugoyo. Yakobo n'afumba omugoyo n'ayingira nga yes, omugoyo. Esawu n'ayingira ng'avudde mu nsiko ng'akooye nga talina maanyi. Ng'akooye nga talina ki? Maanyi. N'afumba omugoyo Yakobo. Esawu n'akomawo ng'akooye nga talina ki? Maanyi. Mukama yeebazibwe. Nnina akantu ke njagala tuggyeyo wano. Omulabe aleme okutusoomerera atunyakule. Mukama yeebazibwe. Yakobo n'afumba omugoyo tuli ku lunyiri olw'abirimu omwenda. Omugoyo Esawu n'ayingira ng'avudde mu nsiko ng'akooye nga talina maanyi. Ono akooye talina maanyi, oli afumbye omugoyo gwe. Esawu n'agamba Yakobo nti, ndiisa nkwegayiridde omugoyo gwo omumyufu kubanga sirina maanyi. Erinnya lye kye lyava liyitibwa Edomu. Erinnya Edomu linnya lya Esawu. Era badisenga nti siba Esawu babayita Edomu, the Edomites. Mukama yeebazibwe. Ekigambo Edomu kitegeeza sirina maanyi. Mukama yeebazibwe. Sirina ki? Buli w'obeera nga tolina maanyi, buli kintu kikuteekingako advantage. Olunaku lw'olituuka mu mbeera awo w'owanikira webatwalira ekikyo. W'oyogerera nti sirina ki? Maanyi. Nze mpulira sikyasobola kweyongerayo mu kino. Nze mpuliranga, nze mpuliranga, kitegeeza gwe oli mu Edomu. Mukama yeebazibwe. Gwe oli mu Edomu. Remember nti kyali munono zaabwe nti the elder brother yasika yasikirani kitaawe. Ng'era Esawu akimanyi bulungi ne Yakobo ng'akimanyi. Bw'osoma olunyiriri oluddakaawo ono ng'amaze okugamba sirina maanyi lugamba bwe luti. Yakobo n'ayogera nti, nguza leero ebyobukulu. Talina ki? Maanyi. Wakati awo nga talina maanyi,
ne wajjawo strategist ate ng'alina omugoyo oguzzaamu amaanyi. N'amugamba nti mpa kumundiisa ku mugoyo sirina maanyi, n'olina omugambo ke sigaanyi, naye sooka onguze obwababawo nga nze baabawo. My God. Tell them, can you come back example? Tell you, Nanda Manga and Peteo Mosetia, Bonos Nemugamba Kabula Zantasa, Nanga Soko Muse, Nagumuto Wange, Nazem Guru. I told I eat the Masogani, Gamukama, Menda Gani Nuele. Mukama Yvasim. Nkukaka serigambo yangi endagaano Katonda gyanyweza ye yakamwa kuba ekipapula ennyumba ejja mukyetenda musayininga ennyumba ejja ekipapula ne kijja naye Katonda asigala atunuulira endagaano gye mwakonfesinga era ye endagaano gye tukola naye Esawu n'olowooza byakola ki byakusaaga. Esawu n'ayogera nti laba mbulako katono n'okufa ebyobukulu biringasa bitya. Banange wali otuseko mu mbeera n'owuliranga waliwo ekintu kye baakuwa kya muwendo naye nga waliwo w'oyita nga tokyakiraba munavali nze gala okwabuulira nina we natuukanga n'ebyokusoma ndaba mala budde naye seko nina olunaku lwe nasayininga kavanga nga mugamba nebigenda okukola weebirya nga muntuntu kubeera okuyimirirawo essaawa emu ng'ovaawo nagenda okulaba ntuuka wali Mr. Moses mugalusayiringawa naye nina we natuuka negamba kubaleegeyo muwerudingi wange ng'ampulira waliwo embeera gy'otuukamu ng'owulira tolina maanyi gongerayo ki kintu naye awo wogambira nti tolina maanyi ofuusemu Edomu. Edomu kitegeeza sirina maanyi, sitaani talina w'amaanyi gw'alijjako kiki. Yesu Lukanya abaye akamala ennaku ameka amakumi ana ng'enjala emukola ki? Bayibuli egamba enjala yali emuwa. The tempter came, if you are a child of God make those stones, turn them into bread, and you eat. You're dying, you're hungry. Man shall not live on bread alone, but also on the word of God. It is written. Nga Yesu talina ki? Manyi! Naye Yesu ologose ogogooza agamba mutalina maanyi kyakutte bwakabaka bulamba naye bw'omusanga ali awo ali vulunalebu toyinza na kulowooza nti oyo ye Katonda eyatonda eggulu n'ensi
omusala banga bamukomeredde ngaali bwereere nga gwefo mwomufuna mwe muzannyo nti bano bayimba Peetero badduka batya naawe ne woba ggwe ng'omusajja gw'ofulumina era omufuge ne mukamaawo ye Katonda ogw'ofunamira n'omusanga nga bamukomeredde ku muti ali ku mukyaki bwereere bamubemba ne bamuteekako n'engule ewuuyo ne woba gwefolowa bannange ebintu si byange naye wakati awo nga tolina maanyi manya Yakobo waali Yakobo afumbye omugoyo gwe Esawu talinaki maanyi ate n'ono atalina maanyi tategedde kiri ku bulamu bwe Mukama yeebazibwe sigenda kusaba sala naawe mbu obeere n'amaanyi buli kaseera olwo olunaku gye luli olugendo okukya ng'owulira entegeteke zikufaani naye ogenda kugenda kuba Edomu oba ogenda kugenda kuba Isirayiri it is your choice waliwo olunaku olukya nga lukukako okukola decision naye nga decision esalawo kufa na bulamu n'olyoka okola decision n'ofuuka omu Edomu so kekano ketuliko leero nguze ebyobwababa bunguze mpa obwababa sala oli buto obwegaza mulungi mpa obwababa nkuweza omugoyo gw'ebijanjaalo lumondo omusote n'ebijanjaalo n'otunga obwababa nfana obwababa bwange bannange sibukuwaayo teme sikira busikire osikira busikire sesule lile nambalalambala n'ogamba ekabulaza afaka muwe naye ng'otamuti nga seba mugamba nti ndayirira yamugamba atya n'amugamba bwati Yakobo n'amugamba nti ndayirira leero n'amulayirira n'aguza Yakobo ebyobukulu bwe kati wuliye ekyawandiikibwa olulimi olwasatu mu ennya Yakobo n'awa Esawu emmere n'omugoyo ogw'ebijanjaalo n'alya n'anywa n'agolokoka ne yeegendera bw'atyo Esawu n'anyooma ebyobukulu bwe kati Bayibuli weeteekanako akantu ako kitegeeza kibadde ky'amakulu ebyo sira beemfasayizinze ekintu nti bw'atyo Esawu n'anyooma ebyaki ebyobukulu bwe obukulu bwe n'abutunda bannange mwe tusooke tubeere siriyasi omanyi njagala tubeere siriyasi tusooke tube muzannyo eno
Jebakwale nenda la hoteli bachi. Bazati. Jebakwale nenda la hoteli bachi. Teli bazati. Lebe katali yo. Neisa katali yo. Bari yo babili. Ne katona wa wakusa. Nibakwale dagano. Nibange dagani uwebdi. Kitawe nakula nakuko obutaki obusika bwe yatuko to obusika it was automatic yeye yasobola kuita Yakobo yeita Esau kuba yenyini uo but remember ono yalitunda dda. Waliwe mtu mwe yogeza yogeza. Mse vate isaga, vate isaga. Osaga, kato unata saga. Wenda liaga liya chintu, hukule hawa chituwa itita. Bayi mgegane na mwe ili na, ona kune rucha. Chebamula ili ya msajia watu. Nga chino muwewa. Na yowe songa. Tewari yowani. Bazate. Kola ndagane yo. Tebandi waganiza. Waliwe ndagano se kwa kore langeyo. Tutebusu. Tute chinyakura. Na mwe mwabitapo. Nemuta chinyakura. Vao ndie. Todia ndia. Njoya. Nga tutile yo mtu wa fe. Baba kakuo mtu kwe chenyanja. Tenu ya nye kula kwa mtu kwe chenyanja rumu. Baba ne suwani ne mkule langa jenenga. Ne mkule jika suke ye suwami ye mele. Na mtu ula kwa. Chinyak ula. Ha. Baja garoku oku. Oku fesa fesa. Sinika, kuzichi. Hekwa tajinya kula tuwa kuleji. Ndaga ano, yedusi wane kanaswi. Eji ficha ande wa chidute. Atenga tengo tanya kuleikika. Rumu ya nyo kwa keji, eji ficha ande chile kuko. Kono neji nona, na namba sebo. Kumiawe eji ficha ande, tuwa tajinya kula. Tumisumurule. Tumisumurule anga amara u. Nitutakurule echi. Endaga anu. Nga omsaidia mgezi. Nukunda mwenye kura tuwa misumurule no misumurule. Chinyak kura tetuwa misumurule. Kakati manu. Na wabari mundaki. Ngeze akukalese kukulaga. Nti waliwe mitu yetukula. Nga wana. Meona watu watanga chinyakula. Olina jana nyakula mtuwe kwa mbugwe chinyanja. Nekawa mkabiri. Na mfachisi. Nga wakututi. Nenguma. Nenyweze ndagano. Vahonge. Nositukka. Eso wani yemele nojiri kawo. Va oni tokwa tokwa tako. So ibe yuno jileka o. Kuba mwa kolechi endagano neete waliyo na ba witness. Kati jagalo kukakasa endagano zinywera. Okuja konga gwe ba kunyagulanga ngo be mumi ngo yediza. Nena wejuki ya mtu kubaku ya kula na mbukuma nani ija mbubasa katichuwa itaba nige indagano kakati ne Esau ya marage ugira heo kuru hili nga sachi mbaze na ila
Timwele temanya da mulinya lya kitange nikatonda wange na nikatonda wa jeje wa jeje wange Ibrahim Isa ne Isaka na naide okukisa omukisa udata umsika nebyo bwababa byonna byo kati gwe baba baba apa na muyitira oneki ne baba koye oke nenda kuwa gwa mugoyo nenda kuwa mugoyo na yego alijanjalo sikuwa kuchifi bafa niwa mwachi omugoyo ogwe bichanjalo nalia nakuta Bible gamba nagolo kana yegendia ngalo uzuliko miewa awo bonage na musule dako tujia kusuma tata wawo ya kadiwa teyaliyo mundagano zao ya ita esa unamu gamba jangu fulilomu higo mkusaliyo omokisa ya mugamba funeliochi eyoku higisa alyo okendo okolechi oige but omuto ufuko omusika this was impossible kumulembo ugu omuto okulia wopo sheya yomukuru it was what impossible chovola wa Isaka okusikila chitawe Ibrahim yeah. Ismaili waina mara mugoba era ya koko bwe yali awasa yeah. Yali aloza ya kusoka na ye kuwasa muto nganda yewe yali omuto na ayitawo bamutega mukuru hageno tuka mchisenge aja nanda sewo amatika gagamba omukuru ya soka kwenye gano amatika wa seja wada niwe sanga kwenye sunda sunda omukuru omulani yao na yomu iseko likumuto kopo oke tewali mtawana tukenda kuwa lakiri tilakiri wana unge mti ye sasura yaka musamu na sasura bwejagu ayo embaga tinti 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 avendo mgole ya wangu hika ye nato mwana wako chivola minyaku zilu waka wangu hikule akagumi yoyoye njini chavao tiyoyoye njini tiyono okaka sameka pute ya mbuza uziza tiyono okay, kati ya ukatuba gati veru hito umulabako umulabako mkera uluba kumbaga chui mchisenge atenga chimu ni nzikiza okunda umulabako nga ukende ya koko ya gendo okuzi ulati amaso nga raba ya ayi mkama na mko ze chize njiyo uli wangu tutenda hanti ya mateka na fida gamba omukuru ya soka ganogari machi mateka na iye waliwe ya seyadana banja omukuru uwe choto kani chichu usachi kona yeli nivamu jako omukisa omusikawe nga achari mkuiga umanyuwa liwe mshu toyogeza nga kunyejare turuma njare kuruma noyogere mitu nuka nayo bachu nayogede chachi nisipa nanga mfuria chengia nisipa nisipa mchalo hey mbokoi waliwe
byoyogera byoyogerera muki mu bukoowu naye byegenderezi kubanga mu bukoowu omwo sitaani omulaba musomi wa Bayibuli yeteyetale na kugisoma buli kintu kyetukola buli kintu kyebawandiika kyahapeninga alaba kyokolaba yeteyetaga na kusoma ekikusomesa lwa nsonga byosoma byaliwo toliwo naye singa byaliwo olaba bujjukira bujjukizi kyawetwali mu chaachi olunaku olwo muze yali abuulira nini kuba walingamu mu chaachi kristaani yabiraba kati emyaka gy'abaddewo gwoyina emeka omulamu gwo awulaba nga katikitiki yakulaba okuva nga taata wo atandika okupereriza maama wo gyakutandikira eyo ayina nogatomoloka mutandikire kujjajjawo w'omusango emabega nga gwe tomumanyi namumanya kamusibire okuva ku jjajjawo wa 30 okuva emabega wakati mu mbeera tuyina bye twogera naye bye tusiba Esawu yagenda okudda nga Yakobo ne nnyina bakoze olukujjukujju Yakobo atwale ekintu kye baamuguza mukama yeebazibwe atwale katigamba wekisampu awo olwavu obujja Esawu yalaba Yakobo omukisa Esawu bwe yatuuka bannange taata ate omukisa gwange oguwadde Yakobo nti nabadde mmanyi yeggwe anti nze siraba onaye alina obwoya oyo bamutaddeko obwoya bwa mbuzi nze nnina obwa ddala nti omukisa mbagamba amiina nange nno gonsabire gompeddemu sigazaamu yadde n'ettondo gwonna ngwemazeemu naye naawe ofunye omukisa gw'ekikoligo kale naawe nkuwadde ogw'ekikoligo genda ogweguku muleke ekikoligo naye muganda wajja kuvuganga ojja kuba muweerezaawe naye yalayira buki bulayizi awo n'akyuka n'agamba okke kaninde taata afe nzite Yakobo neddiza obusika bwange olaba ekireese kati obujja ekisuubizo bye yalayira bimaze otuukirira nae byali bya ddala sia kakati kiki ekizeeko bujja ayagala kutta muganda we naye omugoyo ye yabulye waliwo ekintu kye bakutwalako n'omugoyo n'oganda sijja nagujjukirayo nti nagulye sijja mugoyo mugoyo ye ku babaayi sijja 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 owedde ngowedde nalaba gaali makerere wali nga akaaba amaziga chips chips nga azibye olubuto chips nezimuzimbye ki olubuto bwegagae uwalya chips toyogera na ku chips esaawa eyo tizezaaleeta obuzibu ng'afuuse mu Edomu nina testimony gye nalabako n'amaaso gange wano
Mulimo sisitomu ya ino mulimu jia kola anga. Jia kola anga, nda iyo mulimu agula wana uo. Ah. Waliyo likapa, likapa bili mweni zimu, bili mweni sambwa. Oba ntu wale iyo kwe, kakwela fwa, waliye kifuja mutu kendo kore. Nga tuwala iyo sisitamune. Sisitamune iyo luatu keri, nga kumila kapa zimu zimu. Nga zigo bako daimoni. Olina yenu azigo bako daimoni. Chumai ya yara vanyomo yosimani. Ngona akata alimena kumulimu. Olina yengo ba. Buafayo ononga nyweza. Onoba ya nyweza. Onesine mba. Kumanga tainaji mulimu. Owangi. Nani peleleza keno soro kuda ankole. Unamga babijani kentia. Zinagi wande itabulesi. Olaba, kama mtu kutayagaliza, kakati na malo kumute kamutara, kakati ya tuseyo, gumi chukia. Kumuli mgoa ya kukosacha. Ngolaba chia uwe chito uwe chito. Tegengo ukulaba mune, atani so njiri ya kasushi. Atani so kuteka ketama. Meena ya gara deyo. Meena omuna ya genda mbiko lacha. Elana amuga bubi nyo, bubi nyo, kupi no mkwano kufa. Na yomu ni mnyaya kulina, na yala wakapa zimuni sambu za boss. Onomune, ye, agambo mkama protect me. Bachaka sente kalia ulinyaya Yesu. Na kanoga, na katiajia kanoga. Nemi kapa biafa. Ori, yata mkwe mojia mojia. Alika umu imu. Mkama imba zimu. Inaze kubuli ya madam praise, wete kikabato kunyigila. Kubanga wakenda kuwe mitu ya wengi njali varuma. Tumanyo kunda wanonga tufa. No maga praise ngo kuna bako. Toga baha, ilo praise bana. Gisha kaya la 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 la. Na tomu la bako. Uyizo la hizo mtu wanino na sura wata u. I'm telling you. Obuko uwe mkwenja la bufeko. Enjala. Ah, esa uwe ya kuta na tangula na akulachi na agenda na hengo mkisa kukoza acha ogusika mkagi ente embusi amataka enyumba ogukisa nekatonda ogusikia Isaka walio sikia nekatonda we relationship nekatonda Esau ye yalino kubela relationship nekatonda ye yalino kulaba katonda ebesweli na yo kumanya katonda tabi ya nguzi kayako bwe kaduka nga kawo nokufa kaba kaduka wekali wekaso okumulisa omutwe eggulu ne lika eggulira ne kalaba ekituli ky'eggulu nga bamalayika bakka nga bwe banguka nga bakka nga bwe banguka nga Esawu aloota emizimu emizimu gimulya Esawu aloota abadde agoba engali nasanga timba nasanga anakonda emugamba nkulya Yakoba alota alaba ggulu
mukama yebazibu kakati nze njagadde okugamba ti fuga akamwako naddala ng'okooye nnyo kuba ebiseera ebisinga nze ebeera wendala etabuse nnyo mba musirifu nnyo n'obwa ttaafu neeteekako era buli wondaba ntaafu manya lwaki neefuge soogera ebinantunze ebyange nga mbiriddemu kawunga na bijanjaalo mukama yeebazibwe waliwo ebintu by'oyogerera mu mbeera n'osuula siteepu noddayo okwabirire kati esawo babane esawo yawanjaga naye mukama mukama tolifeya mukama tolifeya ate sirifeya nti yenze mukulu anti wabutunda ate etya tewalayira tewalayira ebungi gwe ate kati munamaze ofuna ekintu kyomulayirira bakitutte endagaano ezo ez'obuto zitukutte nzigambe mwattanga busu ne bakuba busu naawe n'okkiriza nti kyaddala twakola ki twamutta endagaano naawe kuli ku ki ku mutima you have to be faithful era tulina abantu tutakolanga nabo ndagaano nga beefuuzi omuyakula naye n'akidda n'akitwala ku mpaka nga tubisumulule baayi bwe tujja kundagaano temutta naye netukuzira felunyumirwa omuzannyo gwaffe nga gwe tobiriimu kati ku mulundi guno baanyakula esawu nga tategedde abazadde ekibabitukubiranga baatubanga kubanga byatuleetangamu obujja n'obusungu n'obukaawu obeerawo enetayimu ng'oteeze muno oteeze muno nateegatteendo saamunyakulako naye nga kyankola nga yakatutedda mukama n'omugoba naafuna walakawumuliza tokakwatako ate ng'okalabakaawo kabaddekako naye bakanyakudde kati bakatadde wansi tokwatako nkunyakudde sawa n'ojja n'olabakaawo ejiiryo nga balinyakudde ate babitadde wansi awo ng'osobola oddijjawo naye n'otalikwatako kiki ekyo endagaano erina amaanyi naddala ng'ogikoze nakamwako ebyo weeyita munaku waabwe mukopi waabwe ojja kubeera omunaku olabe sebonoolaba ejiiryo tolikwatako nkunyakudde n'olireka omusajja naali ejiirye n'omubaza n'omubaza n'akulema n'ogenda obanga ebyo twabikwatanga ne tubinywesa naye ate katonda endagaano gy'olayidde maanyi mu maaso ge tesingawo kale nno okusaba tusaba n'okuba teke tuzibba n'ebikonde tubikuba era nga ne gundi bwe yali omuyizi ow'amagezi ng'agobagana n'engabi n'akola atya n'ayigga envubu n'ayigga embogo naye olunaku lwakya nga muyala ate nga munafu ekigambo edo omugandi kitegeeza sirina maanyi owa era kerizuuka tusabe sirina maanyi
gweyoguli Edom, ishiwa shiwala. Weekend tugenda kusiba dry. Nze sirina maanyi bandeke, gwe ekituba kitwala. Serious prayer. Abamu bagamba naye abasajja obaagala osaba, tubeera wano ng'olumu tusumagira twagala na kugwa eri. Naye lwaki sisobola kwogera nti nze ndi mu Edom fire. Ilambelao overnight mwengirao mwenyewe, mwensumagirao mbongo kumeza mwenzirao. Mwetenirao mwenkulikechirao mwensaha, nina maanyi, ata nina maanyi, umukisa mwagutuwala. Sirina maanyi. Edo mchitegeza sirina maanyi. Tuine vikeli, tuine chika cha Edom, tuine chika, tuine mawanga habibi. Waliwe kwanga liwaita Edom, ne kwanga liwaita Israeli. Israeli livamu Yakobo. Edom livamu Esau. Edom chitegeza, naliko mkulu katindi moto. Israeli chitegeza, naliko moto, naika tinze mkulu. Oyagala chi. Oyagala kufa mbugaga kuda mbuavu, oba kufa mbuavu kuda mbugaga. Kakati weyogeze tisirina mara. Oja kulaba. Mkama yewa ziwe. Mbaga mba kusaba, kumabaka tachinga, atanariko wako. Omusajja alinye nkongolo. Saagala kubaga mba ugami nti sirina maanyi. Sikubanga banyakula. Olaba balumba Yesu mwenyini. Kenya lukugama na yeha. Banange. Singa kumakubade kwa gala kwange. Banange mbade nchivamu. Chikompe. Obama chinzi jeko. Na yeha nange. Yesu yali atandise okwogera olulonda kambi, malayika n'amuyamba n'amugumya. Kuba ekigambo kiri muti amaanyi, kati fuganga akamwako ng'oyogera ebintu ebimu. Ujia vuma vume chitu, chito, zechata matwala tuwale, chito. Bajituwale. Odeyo masogamu kama ukubendo unu kama gambe, gwe wachigaba. Elaba mtu mbunaba suma story ya Esau, ne Yakobo, bagamba, Yakobo mubi. Sipu bagamba, zimbauli ya. Yakobo mochi, mubi, mbwela Yakobo kabila, mubi, Yakobo mukisa kwa Esau, bana angeneda, Yakobo si kabila, Yakobo ya siku omugoyo gwe, na ate ululo mukisa, nawe sika omugoyo. Hii ya siku omugoyo gwe. Achimani waliwa wakowa hili ya maguzi. Niwa mitu ugila kublaka market. Blaka market kubela lulu nakulu wa kusara. Ya maguzi feye. Hela esa uyadi ya zunga na usikabu. Gali kublaka market. Esa u. Msaji ya liye tegese no mbo yogo weli janjalu. Na mtegulula. Kati mwe mwito mubi. Ya teka mwe kutewe. O mkoyo kukone. Ania yako ze kumkoyo wani. Mkoyo sebo kumo nyago. Nyafumbe lijanjalo inje. Fumba kumonda je. Bigate. Bigote. Bisefule. Cho. Mwoto kila kumkoyo.
bintu siriyano chaja mazoku kuro mkoyo kwa kutekise wali kubobe gojo liyuri atora iloga ano bitu ukirizo muka muka kwa bafu milanga kukua muka kwa mbalaga de masu olia iganga wizo msaidi ya juke la yateme likata liyaru mwonde mwemura ulevi mwere kusowana msaidi ya sambu lechisambu emisona lejimu goba mwebete mubi yaba mugamba mubi Yakobo sebo omukisa kwe babu mugusa ilana usuburu tungo kungo madamu abamu wakutunda nada omusaja ya kwa kuwacha na aluma na kwa techiso na asawe chivya na jana akabara na alungu usa echivya mwa mwe misota leji mungu ula kwa duka amangu wa nekafumita tia ina gambutus mamuni mide mungambutus kuna mwure hindi fetu wale mila kumbi gire kasa na akuruma nungu kabuka Ekuyele kusara, wengine bilaba, ulaba waliye kumkisa na wakutwara. Sasa na kwa na tete dikatavya ya rumoni, na nonya malagala jana gadia, na aliara rumoni wenamulinda, namukolela, namukolachi, na tukosokola na kilia. Na soko la na tiawe ku na wata yu process ojiita nyangu oliali mkuhiga wakwase nyamayi wakale TTB za jitawe TTB zani za jitawe nini natamu wako hatendo wali basaje waku Weyatuko kuwasa. Niyo wasiza wakazi. Nibabu nyabu nyanyina. Sime ya wayo mguyo ya yusaki ya mguru mga inana wakazi vabiti. Gubatu wala kuhu mguyo. Gubatu wala kuhu wala haba. Umusaki ya nati ya benku. Na haku mwumulio. Banange ya niya liyaku mwumulio kwe choto. No fuila. No korola. Nego kuyila. Amo. Amasika. Omisajia akuma mulio. Gokulte. Naso kafume liya yali sawa sara. Tebinajia. Eri kabu. Wano preza bifumbi yali sawa inya. Netano atandika kumacha ne mulya kugwemu kuba tukula bana bija ya rutirija ukazi yetara atengo oli musajja wa oli alina musajja oli alina muti na musajja ya alikona tiba ina garu waka okukuni ikirizogo musajja okufumbe vijanja alonga tebija na atafaa kugenda kuno nyafeni ni imalo kujia na wate mimonde na ajiteka kusikuru kugundi na juji je bulitimo chifumba choka nilijia osoka kufumba bulitimo choka lumonda jia vilie Nono na nevi ya jane vijali ya alio. Tu kufumba wanumbuganda. Nono yoka cha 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 cha. Nono yoko koto mgo yogo. Kakacho ya kusamba kuhu obende. Alaba au. Agulaba kumeza. Neta kiki ya misotaji ya kufumula. Zizi kutuwa yetu sokura rumonde. Tendo na gamba. Ha! Mfumi omumondo omunene. Kumba akute sota. Kumbu.
yasika Yesu tezarangola na linumye linumye kitegukumye omuto kubadde elimazi nosule agunumye mukebere mulabe twamala mutu wala mudwa aliyo kutuva ako umusawo na mugamba tegwako lumye awunawe wira na agamba panangi nega sewe yetu yatuka kagunumye wa moze muulide. So ta, yali aliita kumonde. Kuyile wala, na omumonde. Bana nye mfumi omumonde omunene. Kamu sike yu, be, bu, be, okusika yu nga sota. Sama ugo, ugota kuye kuya kumbo mwito omupi. Ebyo ye yaita mu, ato usomu kuyo. Yaita watu usomu goyo. Kati Esau ajia kada kada ulijenya maya ajia yeka tewali ya wele kati. Tewali ya wele nange mtunguzo wa baba na uwa yunga uwasa ya kusaga babu tuwali ya dana. Era na kakati egwanga libaita Edomu weliri ne egwanga libaita Israeli weliri na ye Edomu buliao sajja sajja tebulinachi mani tebuogiru wako na ye Israeli ensiyo nangu ya nimwevi kebitiku demwevi kankala Israeli nga teni na yogira ensizi gambaruwa chita na yogira. Watch the game. So, eyo yensonga kati nga tusaba tuya ile Katonda mumbera tufugechi obumwagwa fe kubitiye tuogera osobola okuwa omu kintu nogamba na ye mukama chigwe bugwi gwe kiti nokibawo. Ndagano njikorao, mumutima go, sani na akulaba. Tukulaba kulabi, nga ngokose ndagano. Obulumi kwe ndagano, tosobola kuulianga wakajikola. Akukemaliliza ko. Tosobola kumanya bulumi bwa ndagaano ng'ogikola tomanyi bazibwe abantu abatunda amataka gaabwe basayininga basanyufu kubanga n'eddoola weri wali waite emyaka ng'ena nga we batunda we wali City Square nga ddoola yagwawo dda naye nga City Square weri wewali ya makaga hu. Kato mungu mungu na hindi. Kati ya kula kusite square. Afuno huo miwe ndagano. E ya tunda. Na afuno huo miwe ndagano. Bwento huo ndagano kalita. Tibulindaga anojo kendo yi ingiramu. Soko kubeko maso tochi. Oji ingiramu kurumwa. Oboji ingiramu kwenjo inga. Wawano mkugula. Agula yijia kwa senti. Inga anguze mcharo. Panange. Ya wae. Sina mchakola. Kangule. Na agula. Habaya akagula huu. Government nezula wa mafuta. Eya tunda wa aya. Eya gula. Ndagamba ha mashike terebo sitaka taki.
Mani sente zoba anu kwenye ogo li mchari ili mnusokoro. Nga ogo la zunda la mafuta. Uroboga gawadi. Sonu, ensonga zezo. Yakobo, yesa uyaliana kuta, na yegibayu legane ni yegendela. Nye wakaka santi ya sura stepu na uliwa burumi huwe indagandhi ya kora. Ngomusikawa kututu yada. Chitawe na chimugambi lake nini nini atari yu. Na mugamba, mutowa na kufuganga. Elu mkiso mugugu hachiko niku. Ugena kuweleza mutowa. Biyo, kama hiyo asiwe. Na hechi chemba denja galo kujia yao, mti ya kobo simu mbi. Waliwa abantu, ade logoza logoza. Yakobo is a strategic man. Saidi ya mbazi. So, tuwegende leze, ngatwe logoza logoza. Ebi nitu. Togeze sana katonda. Katonda takuwange chintu muda mkuchike zesisa, zesisa. Nuzi bade ngezesa, bade ngezesa, ogezesa lichi. Poina nevi ntugi ogezese zaako. Katindiku ministry ino mpele za katona, ngatandi kogezesa. Kandavo wansoboro bisura, kandavi. Sitani inga habituara. Yeah, tukuvie kwa dala. Kangezese. Ogendo kumaliviza. Ngoguldi. Kutaka. Kama hewa ziwe. So, tugezese na tumaka tuwele kila yu. Oba, tukuvie kwa dala. Hivyo gezesa. Oliga mbakale na wadeni na mkusaga usazi. Na nimu kugezesa nga chigenzi. Kangezese muda woba enkofu ya ngeje na kutecha asogorobuka. Enkofu wogi wata jimenye nobu wa wati. Teke nobu inja matu. Bebatu gamba anga. Kati ya ule take out. Na yu wakikuti. Ne emani dewe wakaji sili denyo mkayumba. Ule mani uji tewe lao. Kandave. Tenda. Ngeigenda. Mkama vampe wa mkisa. Ekisa cha mkama wafu Yesu Kristo. No kwa gala kwa katona. No kusechi moko moyo mtuku. Ibele na fefe na. Neja Uruganda wona. Ibele mbejita kwao. Amina.